jamu na bado naba vubuka. Okuzali wanti oli musajja changu nyo. Si cha Ekifuula Omusajja na ye. Cha Ekifuula Omusajja. Ekifuula Omusajja. Kukola. Yes. Kukola. Omusajja akola. So siku down we wana ndi musajja ngateto kola. Ndi musajja ngateto ina sente. Omanyile waona bagamba okuba ina bakazi banji. Buna yene. Omusajja omulabirawo. Naeja kutitegera. Eche wania mumbo ndi musajja. Wakubo ina bakazi banji. Wali wabi musajja ngatambula nga base kutuwe center bolot ye. Nga bizimu. Watu wande mchisimo wano. Wotegerirao saja wande mchisimo. Karado musajja nga ye chisibo ya chitegeka ngabira ku Northern Bypass asibulukira nalya asibulukira nalya kalo yanajisalira kanyanya kugangaliawo da kunajirie bwayise yabwatu ye watambulira nesibo chigenza okugwa ngakoze atiga kuzichi dose chisibo.